Kenya nze segawa muri shidi. Zero musamziremu chenda mukaga kaga mwanana tano mubiri. Nkuba cheyo oyagala kudda wamwe. Tofayo ba district chwa district chi. Matu tuweleze message ku WhatsApp oba tukubireko tujja banga tukutambuza okuva ddala ku kisaawe Entebbe okutuusa ddala yonna gy'onaabolaga eyo offer yateereddwawo aba Lifestyle Media. Nate era lunaku lwakusatu tubeera tugguse ne programu yaffe Byansi gye byaggweera. Twagala tumanye Muzeyi Yozefu Fazira Kosa n'omuwala oyo omulala Nalugo byaggweera wa byatambula bitya. So saagala oveewo njagala olabe butya ensi bw'etambula n'abazadde abamu we beebuza amagezi mutuufu n'atuukiriza luli olugero nti namunswa alya ku nswa ze ekintu ekibe ennyennyennyi ddala. Rose Constructions Uganda Limited 07888 47195. Basobola okuzimbira ennyumba ey'ekiroto kyo. Nsooka n'entumirako. Nate era lunaku lwakusatu tubeera tugguse ne programu yaffe n'abazadde abamu we beebuza amagezi mutuufu n'atuukiriza luli olugero nti namunswa alya ku nswa. Osibye otya leero? Bulungi. Weebale gyonna gy'otuusaako engalo. Ensonga za mwami Yozefu n'oyo omukyala munnange bikutte wansi ne waggulu simanyi butya magezi wetugenda bisalira. Naye nina kye neebuuza omwami oyo gwe okyamwagala? Musajja wange nkyamwagala kuba namuzaalamu abaana. Okyagala okubeera naye? Kyagala okubeera. Naye ate embeera gyakuyisa mu butuufu si yabuntu? Embeera asinga ogireetawo omwana oyomuwa yasinga okuleetawo embeera. Kati kaakati omwana oyo okimanyi nti ayina amakubo gy'ayitira mu butuufu n'aba n'abasajja abalala? Oyo omuwala wa Muzeyi Yozefu kyo nkimanyi. Kumpi alinganga kikuuzi. Era ye mukuuzi kubanga nange nalabako ng'atambula n'agenda eyo mu basajja n'amalayo wiiki n'aleka ngo yamukudde n'avaayo n'akomawo ate wano n'atutabula bw'atyo. Kati kaakati okusalawo ngenda kuleka gy'oli oluvannyuma lw'ebyo ngenda okulagana okugamba. Okyonaagenda nakyo kyetujja okgenda nakyo bwegamba tukole bwe tuti kyetujja okukola nga ky'oba omanya embeera z'omwami w'omutiifu mbi ate zeesitaza. Kati kaakati nina binandyagadde osooka okulaga nga mbikulagirako n'essimu kimanyi oba ogiraba bulungi nnyo na buli kimu ekigenda mu maaso. Gano ge maka we mubeera si we kiri? Ye yennyumba. Ennyumba ya rooms ssatu. Ekisenge kyo eky'omwana then n'eddiiro. Yes, we mubeera. Kati kaakati gwe n'omwami wo simanyi lwaki mubeera mukulebengana? Muwala. Mugole. Wangi. Simanyi. Wangi. Kulikayo ssebo. Mbadde ngamba mwami ndeete kakunywa ki? Tikisuulidde. Tindeeteyo kakunywa ki mwami? Ani siwulira bulungi. Ndeete kakunywa ki?
Oyinza okumbuza ekyokunywa mu maka. Lwaki namba bwe ntyo? Nsinziira ku nsonga nti iwajja mu ddiiro okugezaako okumubuuza ng'akomyewo akooye ky'anaanywa. Ojjukira ekyaliwo? Nsonga ki yali ekkumi? Ndi nabbi oba ndi Katonda? Sobola okumanya ky'oyagala ekyokunywa? Olina okulowooza omuntu bw'akomawo nyina okumuyiiza. Kati oba olowooza ani? Bw'otolowooza ku nze? Kati nedda, ekyo kinkubya. Olina okuŋŋamba nti ndeetera akantu bwe kati ke mbanywa. Naye so si nze kuyiiya kuba siri Katonda. Singawe yagamba ati yakubuulira ati omusajja bamunonepe ati? Omusajja bamufukaamirira era ne bamuleetera ekyokunywa naye mba nina okubuuza kubanga nina bingi. Olina okuyiiya, olina okuyiiya. Kati nkuleetere ki? Owange. Ate bw'obeerawo oli ebibbeeredde n'olaba afa ku bakasitoma bw'otuuka awo n'akubutabuda n'akola ki? Nsonga eyali enkubya. Yagamba mbu nina okubeera nga nze mmanyi kyalina kyaba ayagala. So si ye kukyogera. Bwatyo bwe yakikumanyiiza okuva edda? Si bwe yakimanyiiza. Naye kwe gamba yali mu kano kabampaane muwala we asanyuke kubanga nkubi. Kati amaliriza okukuba ofuluma ebweru obeeko nekyomuleetera ku ebyo ebibadde bimutabudde. Si bwe kyali? Mwe kyali. Omuwala omulaba oyo? Oyo omuwala ndowooza omumanyi? Mulaba, mumanyi. Tomumanyi? Faziira. Faziira. Faziira yafulumayo ng'aseka nga musanyufu. Si bwe kiri? Bwe kiri. Kati kye neebuuza, omanyiiko ku nsonga nti Faziira ne kitaabwe baali balina ebintu bye bakola ebikyamu? Takaba neetaata embeera zo tezikyukanga. Sakumbuulira kwa taata. Embeera zo tezikyukanga. Bambi kakazi kattu okakubye, n'eddaladdala okakubidde ki? Naddala ddala mu butuufu taata gwe embeera ezo zo tezikyukanga. Oba olumu maama leka naawe leka kumukuba bw'otyo. Bambi kakazi kattu nze n'obambi nkasaasidde. Bambi kati olw'okakubidde kikalinawo. Tamanyi buvunaanyizibwa bwe, tamanyi buvunaanyizibwa bwe. Ajja kubuyiga taata okakanangako obw'olumu. Okakanangako n'otamukuba bambi mukazi wattu. Ewa maama nyabo. Tebanee taata gitambudde gitya emirimu? Owange. Kajja ennaku zino nawe ozimanyi. Gitambudde mpola mpola. Mpola mpola. Maama oyo omanyi abeera ano n'alyoka awoza nja kunoba. Nja kunoba ngende ne Yesu di yalowooza muno bakutiisatiisa n'okunoba mba gwe taata wange basobola okunobako. Gwe gusoose. Yazunga wano nagenda. Nagenda okulaba nga azunza ate akomyewo. Tokiraba talina w'asobola kutuula. Talina w'asobola kutuula. Kati abanaku b'ensinga abo baleka bulisi. Era kati oyo bambi munaku wattu bambi kati ayina kuzunga bw'atyo. Tamanyi nti ffe twamalayo. Naye waneeta. Naye kakati era okyapita taata. Era nkyakuyita taata kuba gwe yankuza kati nnyinza okugaana okuyita taata. Ayina kukuza bukuza. Wankuza naye era nina osigala nga nkuwa ekitiibwa kya taata. Kati okuze nange ndi mukulu. Kakati taata toyagala nzi mbeere nga nkuyita taata. Ebya taata toyagala mbeere nga nkuyita taata. Nina osigala nga nkuyita taata wankuza. Wampa ekitiibwa ky'okuba nti ndi mukulu. Gwe kyo tokiraba? Ekutulaba ng'oli mulungi nnyo. Obulungi bwange tebulina we bumva naawe taata. Eyo ensonga, ezo ensonga tulina tulina so. Era ensonga lwa saagala ove wano. Kayagala mbe wano, nange siina gye ndaga. Wendi. Linda nno, maama, oyita maama wadde nga si ye maama wo. Oyo naawe azaayinza ozaala omuwala nga nze, nga nzaala biki nno. Ensonga tugikuwa mpola mpola. Ensonga za mpola mpola ezo. Ani gw'amanyiira? Nze tammanyiira, sajja kumanyiirwa. Naye omanyi? Obadde ogamba kitaata. Newankubadde si ya muzajja ddala.
Nchimanyiko. Kuwanga eba furuma yu babati. Mm. Nibajia okutura au. Mm. Wachimanyi tibata andika. Okwe kuati. Yes, sir. Nsonge ya kura kwa waya. Kuwanga wakoma u. Wabasa angaba yine chibichamu chibakulachi. Chibali mu. Changa changa onoyagalo bakuba bamaliza begasse ne we changa ntino ogenda kunoba echali wecho ochijukira nchijukira sebo kali baba mujao leka mukube sembero leka mukube mujao muyekera chichi namuni bali mbati muwalao okwakana nga mchalao oyizo kwera muwalao kumuli bandera kafa oyiba oyizo kumulera bandera kofa mwanao chivechukozeje oja kakasa Gwe mwana gwe. Oja kakasa. Kwa nkubulile. Iye. Yeah. Oja kakasa. Ndiya kufa wanongeni. Nekwa genda. Teza chenja. Nkulekani makamuno. Genda. Na ye kwa chono olaba. Genda. Tawari chenja kuraba. Wano wakuremie. Wakuremie. Wanani. Wakuremie. Wanani. Osikaze mwalao. Iye. Yeah. Mwalao ya mchalao. Tewanewa kwa wano. Eh. Tewanewa. Lachi wanada te wangoba. Oja kakasa mchala. Kwa wakitu njaka lachi wanada te wangoba. Kwa wakitu njaka. Eh. Igwe okoleje igwe okoleje njya kugenda ugenda nayo ugenda kubona abonera nda sina bajya kubona abonera nge ugenda kubona abonera nkubulira msati ya gwe Yosefu chongoza na chikoleka tawali odilo dia mwalewo no mulera kumubiri abantu babasanga bagamba bati pale ndio ro yogera akanya sana ololeka na chikoleka ndio sana chikoleka mane nje munyi nze nje munyi za Mujo mwana wanjina kwa nga tufayo. Kule mujo wange. Obidabie. Banami. Katino vi mamazi. Kulecha kule. Ho. Mwana mwe. Mama nyao. Wawe. Kangende kama makamu na makamu. Uruke. Wakabira oza. Kama vile. Wakabira oza. Mwile mzei. Mwile mzei. Mwile mzei. Wawe. Wawe. Makakane mienze. Makakane mienze. Uyanda kwa. Kangende. Ngambutu fo mwana. Alaga kuisamu amaso nibyo na bino bino byali akora na ye ojikiro lunaku lwazukuka nga wano olaba no gambo omwana oyo nti munango omanyifazira longosa kunyumba omwana omwala longosa kuchi kunyumba na kuvuma na kwano kulabo binyo ensonga eyo jijukira ndusnyukira owa ingotu de bulala mu ntebe wadu agalantu wena wena we food de bize Tana ndi busy, gato na banga ndi busy. Kali, kati obaddo nze mba nkubuuza oba gw'oba ombuuza. Kubuuza kuliko okusooka. Wadde tola banga ndi busy kusimu yange, okubuuza kuliko okusooka. Kale wasuze otya? Nasuze nga bundaba. Katonda akusaasire. Zera Katonda yansaasira dda. Gwe gwalina okusaasira. Zayansa sirada.
Na ye, toso wala kulongo sako kunyumba. Wabula otula butuzi wena noso wala busozi. Ninda kwa mchala. Sasa wala kulongo sako kunyumba. Zani mukozi makagano. Mwana wange. Ni mukozi makagano. Ani guobala uwa nukubo mukozi. Ninda kwa. Madema nyikitange woyagenda na kusasule wamu. Twati indigo lugendo luwamvu nyonga manyiba genda leto omukazi ategeera. Jine mini mchuchu kwa ino jikola. Kwa ino kera, nolongo se nyumba no yoze bintu. Nani mire kulinze. Mukazi watu nga wewanise. Ate guo kolechi. Ndi bizi. Oli mwana muto nyogwe gwe nkolelera. Tolina mikono ge kolelera. Siri mwana muto na yate nange vyo tobingambo. Obo kola kolo vato kola likayo. Yenyabu. Na yensu vya ntuwandi vado kwa atakulwe yono ira kunyumbe eno. Necha ino mufu. Linda, ngenda kufumba. Kufembia wanani azala mune. Bulijolo, bulijolo wazantuko mamange. Hei, mbate ndo. Hei, kakuta ni mchala. Na hila nange sego mba kuzala. Wabato fumba fumbo, wabato obo fumba fumbo, wabato fumba likayo. Ye nyabo. Yele ya tugenda liya mele chinze. Nako yo kulia kaunga. Wabulo osesa. Nzombuze mele jetugendo okulia. Nga nukukole emiri mwe waka jukule mie. Nzara sina kula wano mulimu ya dedaku. Tutude mnyumbe dugala. Owe dugale dugale nze bingu ataku. Waka jukiroso wode muntebe. Ela ntutu. Nze katiombu uze mmele. Nze mfumbile guatakola. Inda kwa chitange ya ngambi ya kuwe mitualo kumijona ajitekawa. Olioke ndise nga kaunga kabuli lunaku. Mama wesi vya kumusajia angatesi ya kuzala. Owe si ya nzala leke yoyogola kumusajia ya nkuziza ya mfude chichendi kwa tampo. Na ye jusa luachi ya kuza kubange mpisa tolina. Ta ye jusa noze kubuli lecho kwa chilaba. Halimu kwe jusa. Ta ye jusa. Ato umuleme deko. Atela ndika kongi. Na yoja kujifuruma. Nga ndagawa. Teka wani. Nali inda kwa mcha. Mwacho mwano ya lia kuisa mama aso. Mwano yu. Simanyi nyonso nga lwaki yali ampisaamu amaaso. Naye nze nga buli lwe yabeeranga ne kitaawe yalinanga ebigambo byamugamba n'amuwaganyaza. Kala n'enjala ennuma. Ani gw'ogigamba? Mwandiddeko ekyo. Oli bbaawange olyoke ombuuze emmere oŋŋambe nti enjala ekuluma. Kati nno omukyala. Ekuluma ogenda ofumbe. Nafumbirwa gwe omwana ne nfumbirwa ne kitaawe. Obadde tokimanyi? Nedda nnyabo. Wajja kutuula. Nafumbirwa omuntu omu. Oba gwe tosobola kwekolerera beera weekulume. Yeze nina abasajja linda nkubira wano ne Tom andetereyo ebyokulya. Ejja kuluma ekusinyukireko. Era obwenzi kw'otudde. Oba kwentudde kwemantula. Gwe nanti nti ejja kuluma ekufiireko nga nze nina abandetereyo. Obwenzi bukulemeseza n'okufumbirwa. Obadde bulijjo tokimanyi. Wakakiraba. Ola mukyala tonsesa. Okajjalidde wano ewa muzeeyo. Ondabye, gwe siikajjalire wano n'akajjalira wano. Musajja wano takyalina byakwogera byamuggwako. Oba byamuggwako bimuggweko. Gwaki gwe yabuziba omumwa nze kitange nga tunyumya. Tetulaba nga tunyumya. Tunyumya naye. Kubanga amaaso yagambisangamu nga ne kitaawe alaba. Naye nga kitaawe talina kyagamba. Nga kitegeeza kitaawe yamuwaganyaza. Kati okimanyi nti bwe wavaayo omwala oyo yennyini yennyini. Ye yagamba bawo namugamba nti nze mbutufu sijja kubeerawo buli kaseera nga tweyagala walifunyeeyo omukyalo omulala munnange taata mukazi yeemakudde n'agenda akutemu ebintu bye n'anoba n'atambula n'agenda kati tukoze tutya taatayasudde kakati taata nze byange naawe obimanye nekugenda kunesugulirako leero wendi enkya siriiwo ne bwondaba essaawa ya kakati nyambala nina gye ndaga nina bye ngenda okukola n'okutetenkanya asikunaku buzibu kakati taata oba tolinawo obuzibu nze mbadde nteesa singa ofunyeyo omukazi anaakulabirira tuwano n'obeerawo wekka banayirowooza ebikiku bifaanani. Yes, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
kubanga omukazi bw'amala okugenda omuntu ye n'omuzaamu n'okola ki n'okukakkana ebirowoozo mubyokofuna omulala nesa nga obaddewo nemmala okukakana okufuna omulala si kibi era nkyagala nnyo naye njagala kumalako omulala Tatu okuwomulamu owandi wumuddemu naye kati nze siriiwo nze wanjogerera essaawa ya kaakati ŋŋenda namaze dog parkinga bwobaomugiwabagendakaewamu tonomulwalira kinjudde wayitawo omwezi onomala okukakkana bulungi be nuddayo kati taata atona omuwala ono ono aliwo omu ati mbalingambi mbayiza kuwumula ku biwoozo bimala okukakkana nabwensiitiaba kati n'okutandika omukazi omuolomubyabo utagamba weteesetese bulungi naye no taata butaleete mukazi wanene oli omukazi ayandikomawo kiba kisaana n'oleeta oyo omukazi n'abeerawo n'oli naye n'amanya nti wamukoyera ddala n'agenda obutadda nze ndaba kyekiriwo ono omuwala ono nze ndaba gwe wandireese ana kirimu eggumba kugamba ayinza okulaba ng'atowasaekifuuka kiri awo ogamba kankomewo kati nze taata akageri ke ŋŋenda nsuubira nti we nnaakomerawo oyo mukazi ojja kuba okoze ki omaze okumuleeta nze ge magezi ge mbadde nsala nze mbadde nteesa kaŋŋende eno gye ndaga nina bye ŋŋenda okukolayo we nnaakomerawo njagala nsangewo oyo oli aleme kudda bisookoleko ebyokugenda njagala naawe omulekewo nga tonnabakugenda nga sinnagenda ye ate awo taata oyogedde bulungi kati anti mbadde ŋŋenda leero kati mbisazeemu ebyokugenda leero katusooke kino tusooke kinoaumami ekikulu nnyo nze ndyoke ŋŋenda kati bwatalekawo omuntu ayinza najja naakola ki naye bwayingira nze mitunbizisinza gani naye bwasangawo omuntu omungambye nti aa onowolwoki kituufu taata kati kanindeko okgenda omanyi bwatasangawo omuntu ayinza okwenatajana natandika okweyosaza engoye yalongoselongose natojja kumugaana kati kanindeko okozi akola ogezimi lwaki kati kanindeko okgenda tusooke tuleete ono omuwala ono nkulekere kati nze wenna akulekawo nga aliwo akulabirirawo nze ndyoke ŋŋende gye ndaga katumulesi tutya omulese tutya ndaba ekyokugenda mu bazadde bekyo kyandibadde kyetaagisa naye akasente naye omanyi ono omuwala bw'aba akwagala nga ddala akwagala tumuleete buleesi adde mu bazadde be tetugenze eyo olaba otyata tumuleete naye kugamba ti tumuleeta ngera nga yakanda sirina sente ebyo birowoozeeko gwowekka kuba kigasaaeugamba tayinza kutampa sente naye kwekikikolo kulaba tukikoze ddi nze kati ŋŋenda longoosa bulongoosa neno nnyumba enkeera tugende tuleete omugole engoye zanayambala gyali asiiba bwerere nawe tataleka va mulwali naawe ononya ate kati kutandika kwoza ataataata no taata olabika omukazi oli obadde okyamwagala kuba ndaba ensonga togikutula owoza engoye zanayambala agira aleeta ziri zayambala zaba agira ng'ayambala wano nga bwe tufuna n'essente ezimugulira endala maama fe bwaba twagala jje bwaba tatwagala bireke ebintu si byakwegayirira olwodde omuwala wamukwana dda mubadde nga mubeera babiri kati ate ekyo nakyo kyakuddaawo omuntu addaawo mukwetozira nambw ate engoye ate biki kali kwosubidde taata nze sitegeera ndi mwana muto nange nno ntegeera mwana watu kati nno kaakati nze taata kyembadde ntesa ŋŋenda sigala no nongoose wano ogende ofuneyo omukwano gwo bwe mwogeramu ezo ensonga tugende tunone omuki naye ze bwanaabajja waneno sirimuwalawo oba ensonga eyo ogiwulira siriiwo nze nja kujja luvannyuma ate bwe ntuuka ano mugambe oyo mwana wa muganda wange nze saagala bintu byakunswaza bw'ate maama we namuwasa najja naye ate olwamala maama we nanoba ebyo ta maama awunya taata nze sibiriiko
Hatata dunawo yagala kono na bintu kati anze ntuke mugambe ntia ntateka kano munange bakuntumye ntio mumanyi mumanyi nti mulaba na yeze simu senso gera ngapali nina maulira marungi tata umalirize chintu cho umalirize chintu yagala kundekerera asige nakulekerera wendi na ye mekaje kusindika yozo linga na basaji atido gendo oli mwala mutakuswaza nti bagenda akushalo kuogera nti muzeyi.